It is the final channel. Be in the know. Nude obakolera kuzi top 10. Era wabade wabangamba. Zanero, top 10 za wachi. Top 10 ingata zichanda. Ndese top 10. Na ye, nyamba ojirabi. Kumanga, tandi sebwenti. Top 10 most sexually active countries in Africa. Chitegeza achi, pakawa za java nyuma. Rekodi era utida. Ensi, ezi chasi nze otambula akalimiro ka wakati ekumi mu Afrika. Oweza ezi chasi nze okuberamu abasajja abakuba obuti obobu swanyu. Mujagamba naeza nero. Nga wayogera ku kigambo obuti obobu swanyu asanyuka nnyo. Sebo nange mbaddawo nga nonya nendabako mu top 10 most sexually active countries in the world. Kozi na yeneda. Ezo kasoke zireke. Kanonye eza Afrika. Bachita proximity. Mumaulire. Okumpi kwa sitore. Abafa ino chane ngeje tuliba Afrika. Katusoke tusaso waze wano. Abasajja obensi. Echa sinzo kunyumiro kabala kalibino kwa wakati. Eseze kumi. Eze gulide rinja. Mukukuba. Kumachi. Okay. Nambemu. Uganda no de ryo mudali. Nambemu. Kunsi ezicha sinze okwe kuba. Kale, okuchange ndiva. Ezicha sinze okuchanga ndiva. Ndiva liechiro. Muafrika. Nambemu. Bajita Burkina Faso. Ndivo gendo Burkina Faso. Bali mukuchange ndiva liechiro. Na ye kati mu Uganda tewachi alwona byachiro. Mukuchange ndiba katujite ndiba semaliba. Burkina Faso mu Afrika yesinga. Eranga birth rate yayo eri 42% ku buli 10. Ndibo mukuchanga ndiba. Awo we bali bachangira dala ndiba lyabwe kubana 10 oba ku bantu 10. Bano 42 buli omwali sexually active mukuchanga ndiba. Eranga bakugunyo eromu dali gwo kuchange diva bagututte Burkina Faso namba 2 mukuchanga ediva namba 2 mukuchange diva never NC joyizo kuhita etute silver nemu ndabantu abokogera eseyo bajita Uganda Uganda etute silver medal. Ntibana wawane Uganda mkuchanga ndiva. Mwekansa. Mwekansi za dala mulibata bunyo mkuchanga akalivako. Sichiro, simisana. Muli very very active. Era birth rate ya mwe. Nebera 41. 41.7 mkuchanga ndiva. Jukuba antuabu. Jukira esoseri 42. Kubantu ekikumi bosanga ebitundu anamu kimu mu Uganda bachangira dale diva tobebuza akolo sawa a bakuba bukubi mpiso bo babera bakubi ba mpiso ensawe dako nebera ensi je bayita Zambia yetute bronze Zambia eno nga mukuchange diva ediva lyetuogera ko walisomye wali mu title wa guru tolowoza anti ndi kubya FIFA a bino siri kubya FIFA ndi kubya Bedifa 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 si FIFA Bedifa je ndiko ndi abana abana basigo kunyimirwa akayimba ko no mulenzi okuchanga ensigo naye abasajja bayimba Zambia ndi yatabu nyo eri 40 bitundu ana kubuli mu Zambia ku 10 ebitundu ana bichangira dala ediva sikiro simi sana. Awo ne wadaka ensije baita Nigeria. Nigeria yo mukuchange diva mubya FIFA muafirike somoro kuba ya kusatu. Nemu bino eze mchifo cha kuna Nigeria. Nigeria mchifo cha kuna. Chitegeza eline bitundu mubitundu asatu mumu nana. Na ebino tisibi ya kunimba. Ebitundu asatu mumu nana point 3 mubachanzi badiva. Nigeria nga Nigeria wachange diva kali wala ikabasi inga nyoku fira okusinge diva.
ensawe endale dako ebera ese yokutano nebera nebera sije baita Senegal. Senegal nayo mukuchange diva ye kansa e Senegal yecha ye kansa sezili na beach zivutera nyo kubanga ze kansa ezili wali kulubalama na balambozi nti so mukuchange diva tezibuza yo mulala ze kansa we kansa Senegal wevako kudako sije baita Gaboni. Gaboni nayo echange diva bedifa jenjogerako bedifa jenjogerako si FIFA echanga bedifa eze munamba mukaga e Gaboni eyo namba musanvu nebera ensi jebayita Sao Tomi and Principe ensi bajita Sao Tomi and Principe oba Sao Tomi Island zikali katuchikomi awo neja munamba munana mukuchanga endiba e bedifa wenjogera awo ensi endala eddako nebera ensi jebayita DR Congo e banongo jeko obutabanguko obutagwa e Congo e namo mukuchanga ediba nabo bekansa tolowoza ati ndi ku FIFA ndi ku bedifa e ndi ku bedifa si ku FIFA rankings bedifa rankings nange nakarabye nengamba kanka kole nabo bakana abanyumira e DR Congo neja mukifo kya namba mwenda namba kumi nebera ensi je baita Tanzania embo nayo abana abo abana ba Magufuli abo mugenzi bachangira dala bedifa nabo bekansa naya nedda wano benabije banfeze wali wensinga zo mu butufu zirino kubera mu ranking zino simanyi naye kankuweko eziri random ensi je baita Burundi nejine wayo Rwanda okumpi tebayinza kubanga babulamu nedda abaana beyo baagalira ddala bedifa bachangira ddala eddiba Burundi ne Rwanda simanyani asinga naye balina okubeeramu wano sexually active countries in Africa e balina okubaamu si kindalawo jendera bidde yinza okubaamu abaana be South Africa oba Uganda abaana be South Africa simanyi nabo webawonye obutaba mu ranking zino naye kati gwali eyo ku final channel osobola okuŋŋamba zanero wanoonyeza bubi engeri gye mbadde ndudde okukola top 10 nyinza okubanga nalonze bubi naye kati gwe ali eyo alaba osobola okuŋŋamba olowooza nsi ki ezikyasinze okubeera sexually active countries in Africa top 10 sexually active countries in Africa zenjagala ompandikirawo okusinziira ku ranking wo kuba byo bino birabika bintagazaamu South Africa tesobola kubulako waliwo ensi gye bayitanga Lesotho eya Muswati tesobola kubanga teri ku list yenu anyway this is the final channel be in the know I'm out.